Ebifa mu nsiko muggyako akawuwo. Yansulawo n'agenda naye era mbadde saagala musajja nze simwagala bampayiriza. Abafumbo bano abalese ng'ekyalo ky'e Sekera kw'ossa okubawa emboozi ey'okunyumya bawangaalira Kibikke mu disitulikiti ey'e Luweero nga kino kiddiridde omwami ono okuva safaali n'atuuka ewaka nga mukyala we gwe yakeera enkya n'awasa asinda omukwano n'omupakasi mu lusuku. Kigambibwa nti omwami ono ensimbi zandiba nga zamusingira amaka olw'ebbanga ly'abadde amala nga takomawo wuwe. Amala emyezi ng'ebiri omukazi yasuula awo. Omukyala ono wakati mu kwebwalabwala ategeeza nga bw'abadde agenze okuyunja ettooke wabula bwe limulemeredde n'asalawo okuyita omupakasi. Omwami asazeewo okwambalira ababiri bano wakati mu kusaakaanya kw'abatuuze newankubadde nga babataasizza mangu. Katubirabe. Wakati mu kanyoolagano kano omusiguze ng'ono ye mupakasi wafunidde omukisa era bw'atyo n'asobola okudduka nga n'okutuusa kati teri yamukubyeko liiso. Ettooke lyannemye okutema ne mugamba jangu nnyambe nze omusajja simwagala siyinza kwagala mupakasi omusajja simwagala bba wange ampa buli kimu ate sisobola mwagala te bba wange yansulawo n'agenda naye era mbadde saagala omusajja nze simwagala bampayiriza. Empale si yiyo gye basanze ku kitooke? Nedda si yange nze empale si yange bampayiriza nze bampayiriza empale si yange sikimanyi eyinza obba aliwo yajaniseewo nze si yange bampayiriza. Nva Kampala nkolera ku mmoroka zino ez'ebituleera ne sirina kye sitateeka waka ngenza okujja mu maka gange ngenza osanga omukazi ate omupakasi yamweddiza obupale babutadde waggulu konze kiki kino kwe kuvaayo nenkola ki nentandika okukuba omukazi n'omukozi nze bansobedde bannange sirina kye sitateeka waka buli kimu nteekayo n'abakazi b'ennaku zino bansobedde banange batandike kugula buguza maka tugaleke binsobedde basanze beebase lwere akapale akatadde waggulu tolaba mupaka soya bamanyiira buli kimu nga nkimuwa naye. Bo abakyala bategeeza nga mukyala munnaabwe ono obwabaswaziza ennyo olw'akagoye ke ak'omunda kabadde kawanikiddwa ku kitooke waggulu. Omusajja ki kyabadde tamuwa bannange? Omukazi atuswazizza bannange. Teyandikoze kikolwa. Yandibaddewo ebyabakazi bye tulaba. Ebyabakazi mbu abadde yatugamba abadde agenze kutema amatooke g'abadde amutemerako naye ffe n'akapale tukalaba wali. Bitusobedde naffe. N'omusajja yayambudde empale eri wali. Kaakati ffe awo bizibu byakukakasa nti n'obugoye bonna babadde beebase. Omukazi okwo kwetaasa naye nga kyekyo kyennyini. Agambye mbu omukazi amusonyiwe naye ng'ate kyakoze kibi. Atuswaziza mu abakazi. Alimba. Era ffenna tuswadde bannaaye, tuswadde ku kyalo. Jamiru obuzibu bw'alina. Jamiru amala emyezi ng'ebiri omukazi yasuula awo. Yawasa omukazi ky'ova olaba omukazi yeetaasiza ne yeetaasaako awo. Munange era olwadde ate Omukazi- mmere okiwa. Omukazi yafuna dda omukazi. Naye Jamiru alina Omukazi omukazi naye e Kampala. omusajja zaamukubye bukubi ng'ate yafuna dda omukazi n'omukazi yeetaasizza. Naye anti n'omukazi ekikolwa kyabaddemu kibi. Weraba n'obupale n'obuli buli wali waggulu alimba naye. Ekyokumulekawo si nsonga, naye atuule agumiikirize ng'ebirungi ebirungi bijja mu maaso. Kati yakola atya? Omusajja yamulekawo. Ekyokumulekawo si nsonga, nze musemba nze musemba atuule. Lwakuba buna embeera akikoze mu bubi. Anya agange nze Leonard Katende, ndi mutuuze wano ku kyalo Kibikke. Bwe tuwulidde enduulu ne tujja tudduukirire ne tusingana mwami Jamiru nga akutte mukazi we oba omukozi we ne mukazi we. Mbadde ndi mu maka gange olwokuba nti mwami Jamiru mulirwana wange. Omupakasi oba abakyala be tuwasa batuswaza nnyo. Mwami Jamiru abeera mu mirimu gye ng'agenze okukola n'aleka omukyala awaka, ate omukyala adda mu kwagala bapakasi, kubanga ffe be tusiŋŋaanyeewo. Nze bimpadde okukakasa ku lwange nti omupakasi abadde ne mukyala wa Jamiru. Musiŋŋanyeewo ki? Tusiŋŋaanyeewo empale ng'eri waggulu, tusiŋŋaanyeewo obusanja obwale nga bataddeko n'olugoye nga mupakasi ali mwanda we. Nze binkakasizza okumanya nti omukyala Jamiru ayagala omupakasi, ayagala omupakasi. Amanya gange nze Kitando Patrick, mbeera ku Kibikke. Okuwulira enduulu nga zivuga nenziruukirira, ngenza okusiŋŋaana mwami Jamiru ng'akutte omupakasi we beeriga tyayagadde mukazi we. Naye ate nange kyenjagala okwongereza ku nsonga eyo, ababoosi bano balekerera nnyo abakazi ne balakase omwaka mulamba, ayinza n'okuba nga yawumba n'okuwumba nga talina kikola ki, mukazi n'ayagala mupakasi. Ebyo bibeerawo bulijjo tubiraba, si kyekisoose kuba tubiraba ne ku ma TV, ku leediyo, okwo kwonna mbiwulira nga abapakasi baagala abakazi. Abatuuze omusango bagusalidde omwami olw'okulwanga mu kibuga n'ataddako waka gye yalekanga awasirizaayo omukyala. Naye olusi ensonga esinga obukulu, abakazi abasajja balekawo abakazi ne bagenda bakole oba Kampala oba luddawa ne bamala omwaka mulamba, omukazi awumba n'okuwumba. Togamba tubeere nga twebase bwebasi tuleme okukola, bannaye mubeeremu. Nyagange nze Kato Muhammad, badde nva mirimu gyange ne mpulira enduulu ku kyalo kyaffe, neebuuza enduulu ezivuga zaaki. Nyinza okutuuka eno okukuba erinziza mirimu genda okulunda ensolo zange ng'aliyo olutale wa mwami Jamiru n'omukozi we nga bali mu kulwana. Ne mbabuuza ki ekibalwanya. Ko mukulu Jamiru nti nsanze omukozi ng'ali ne mukyala wange mu kibanja nga bali mukola bintu ebitasaana, oli omukozi ne mukazi wange. Abakazi beegendereze, kuba omukozi yajja kukola okumufuula bbaawo, lwaki togumiikiriza bbaawo n'adda n'osobola okukola ebyoyagala. Mwami Jamiru atambula nnyo. Mwami Jamiru atambula awo, aba atambudde mu mirimu gye amalayo emyezi ng'esatu. Twala ebyokwerinda ku kitundu kino ategeeza nga bwe batagenda kutuula ng'omusiguzi ono baakumunoonya balabe nga bamufuna era ensonga zino basobola okuzigonjoola. Nze nkola nga defense ku kyalo kino Kibikke, naye ng'ekikolwa kibadde kikyamu nnyo eky'omupakasi okwagala muka Jamiru. Kale ekyo kikyamu nnyo, naye nkakasa tujja munoonyerezaako tumukwate atudduseeko. Tubasangidde ddala mu kikolwa naye n'atuddukako. Kale tuwulidde akanyoolagano kwe kusembeera naffe twetegereze ki tugenze okwagala omukwata n'atuddukako. Mpola mpola tujja munoonyereza tumukwate tumutwale mu mbuga z'amateeka. Ebifa mu nsiko muggyako akawuwo.